po jako akawuwo. I declare this, yes, a peaceful demonstration. Ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'Okumi omwaka guno abasawo abali mu kugezesebwa mu malwaliro ga gavumenti balangirira akeediimo era ne bawummuza ebikolwa olwa gavumenti okulemererwa okutuukiriza ebyo bye yabasuubiza n'okusingira ddala ekyokuweebwa ensako yaabwe ssaako obutafaayo okulongoosa mbeera mwe bakolera. Kikkaatiriza nti ssente zino zisasulibwa. Abayizi bano bazisasula era bateekeddwa zifuna. Ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogw'Okumi abakulembeze b'abasawo bano basisinkana omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni era ne bakkaanya ku nsonga ezitali zimu n'okutuusa kati ze bagamba nti tezikolwangako okutuusa ate lwe bafunye ebbaluwa ebalagira okwamuka ebisulo ssaako amalwaliro ga gavumenti. Statement eyo gye yakoze nti bagoba abasawo bano ba Return Doctors agizzeeyo era yetondera abasawo abo n'eggwanga lyonna. Kino ng'abasawo bano bakyalumye n'ogwengulu obutaseguka okutuusa ng'ensonga zaabwe zikoleddwako olunaku olwaleero akakiiko ka paalamenti akalondoola ebisuubizo bya gavumenti akakulwa omubaka wa munisipaali w'Emikono Honorable Betty Nambooze Bakireke kasisinkanye abakulu abavunaanyizibwa era nga minisita Kabuye Kyofa Togabye yakiikidde minisita ow'ensonga z'obwa pulezidenti ssaako minisita omubeezi ow'abakozi Honorable Mary Grace Mugasa okubaako balambulula ku nsonga zino. What do you have to say? Did this came from you because you are the employers, the Health Commission? Don't pretend that you did not hear it. They told them to vacate even their premises. Have you assessed the impact countrywide? Do you have reports countrywide of the effects since these people went on the strike? Abaka ku kakiiko kano bagambye nti kino si kya bwenkanya nga gavumenti esaanye ebulira abasawo bano we bayinza okudda oba ekyo ekole ku nsonga zaabwe kubanga yabasuubiza okuzikolako olw'ensonga nti eggwanga mu kaseera kano libeetaaga ate ekome ne ku bakungu baayo abamala googera ebigambo ebinyiza n'okutabula abantu. Like the nurses and midwives, I have not seen them being mentioned anywhere in this document. Oh, this simple ambulance drivers. Exactly, yeah. So I see a mission, a very serious omission there. The sweepers who also get COVID. When other things happened overnight, you hear funding has appeared. When it comes to health workers, everything takes forever. Mulekyo Parliament erina obuyinza obulagira minisita kubanga era wano mu Parliament mulaba wetu muwera omuki omulimu era wa reportinga. Kakati ministry tujiwadde amagezi ya health ekomye okuwanyisiganya ebigambo n'abasawo abali mu kwekalakaasa. Minisita Kyofa Togabye agambye nti abasawo bano bali mu kugezesebwa ng'ekya gavumenti okubafuumula mu bisulo ko n'emalwaliro egamba nti ebbanga lyabwe liweddeko nga bano balina okuviira bannaabwe abatuuse ku ddala lino nabo bagezesebwe. Kye twawulirako emabega nga permanent secretary atubuulira yatugamba abaana bamazeeko okusoma, so bwe baba bamazeeko emyaka gyabwe kiba kyamagezi ate baveewo n'abalala bayingire kuba ate tuba tuziyiza bano abapya ate nga tulina gw'okyakuuma ekifo kati obudde bwo bukuweddeko. So ku nsonga y'abakozi abalala abatali basawo ssaako n'abo abafiira ku mirimu mu kiseera ekya COVID-19, minisita Kabuye agambye nti bano balekebwa lwabo ababakulira okweyagaliza bokka kubanga batuukira bekikwatako beeyogerako bokka. There was a selfish move by those who advocate and forgot their colleagues who assist them. Ndi Sarah Nandawula, Kura ABS TV, Jakakawuwo. As we are trying to bring back these people